Basawa na manjamo manamu siza manyaze jajja Bruce. Mwe wale kumaga mutunize. Mwe wale kumako. Temwe la vila kapesa ka subscribe we kari wanuwasi. Kanyige kove renga tego kula chi. Ngonyo miru wa kumaka chilo chotandi seche pia. Njaga na mberenga ambaja kubunkeke bumuliko. Ambaja kustresi ze muliko. Njaga na mberenga motola. Mberenga ambatusa. Kumiche utambula maso mguanga liyafe. Elia wa Uganda. Ngamu mbanyi mulichimu chitambula. Tutandisi. Jajja Bruce kuwari kwa njini kuchano kwa njini. Ate kwa njino kunyiga subscribe. Mbalamu sizako. Mjewa rejimuto sizake ngalo. Mbakuli saka kuba kabade katonya. Mbakuli saa nebizibu vyako vya virese. Na eno alwe chonja kutuwa romukisa guno. Kubanga neba za government ya fea Uganda. Kubanti bilichimu chikoledua emyala jikoledua tatucharaba kutondo lyatu zimuchibuga tucharaba buga kulukuta tucharaba buga ingira bizimbe botuwa kusaya ya kwini tucharaba buga anjara chumu chikoze kwa kasisi tubeba za nyo kubanga umulimu ogo msebundo kubanga mkulachi nga mungu kwa asabu kwa ku anotamla mchibuga ngekube tonye no ingira kumuza akendi tucharaba kutondo lyatu ziwadi Mukazi omulimu mwebali mbebali za ddala temujjangu okumwongere maaso kubanga mukola ki nga mukola mwagalise eggwanga ate nga naffe bwe tweyagaliza mwe mubanga bwe mukola bwe mutyo ngende maaso eggwanga lijja tunyumira tunyumira naye nga kyonna kye mukola mwebereremu mujjukire nti by Uganda build Uganda kale eyo ntwala obukisa guno okwebaza ikop ikop photography, ikop videography, ikop ICT. Yesobodo kubanga ekwasa kanyo mulimu guno ate kubanga egubanjulira no kuguba tusako. Ikop osobola kujisanga wano mu town ku street Nkuruma Road, ekizimbe light eduka Kezro 8 gali ya 2. Obakwasa kanyo buluji nyo nga bakukolera buli kimu kyo osobola kubanga okola ICT solutions, videography, branding, photography byonna. Ikop kati hawa babaze. Njagala kutwala omukisa guno okuyoza yoza sister wange Sheila Gashumba. Nti webale omulimu ogw'amaanyi gwazze otukolera mu lockdown n'otutambuza. N'otuyisa mu lockdown n'otuzeeno. Bannayuganda ne twecyanga ne tukuzira ne tukugoba mukawo ne tukuta ne tukudeno n'otulemerako n'otuzza. Buli mugw'amaanyi ne ntwala omukisa guno okwebaza famire. No kwebaza kitange kitange omukulu Gashumba muyita kitange kubanga ate munnaye era yalaga asobola okuzaala wadde kale tannazaala yo mulenzi naye bakazi tabu yammwe kuziraazira bantu sekate mwamuzira ne mutuyamba ne mumwagala nakati akya asobola bwera obanga gyoli ng'oli mukyala ng'osobola okwasaganya kitange mukwasaganya abere ng'atanyi anzizaako nze muyita taata kubanga bintu bingi byatuseeko naye nkwebaza okuba nti wasobodde okugenda no n'okwatako bigali ate ne tubanga tusobola okuwangula diru eno empya eyafunye nga famire obukadde 10 sente nyingi naye mpuliranga nze muli mpulira nkyaganyo kikkiriza nti ddala zabadde miliyoni 10 zakuweereddwa naye bwe ziba zakuweereddwa kyebalize mukama era wezi wate zakuweereddwa nakyo kyebalize mukama tewali kyakola tugende maaso osazeewo okubanga enkoko ogikulembera naye gwe tetwagala ate ofaanane nnyo bantu ofaanane kirala twagala buli muntu ky'olirepresentinga ky'oli ambasada ku kyo obeere nga ky'ofaanana okitegeera tumanye nti ky'olirepresentinga yegwa okifaanana okitegeera Sida kwa wano uli presentinga nkoko. Baliba nkoko. Na hiti tuagala. Ata tukulabe ngofana nango mtu ali presentinga mkene. Haba tuunda mkene na habari ya mkene. Tuagala ofana necho chenjini chokolati. Choli presentinga. Na chitegete. Chino gano magazi kuva elio mtu omkuru nganze. Jajja Bruce. Nganga wagwe omto omto wange. Sister wange. Obelinga ati ogagendirako. Fana na choli presentinga. Norwecho mu bantu bangi abafuuse ba ambassador nebalizaamu omukulu Eddy Kenzo nawe nenkwebaza okuba yoga yoga okubanga ti nga igwe tuwalista ambassador naye ate nammwe aba mukulu owa tuwalizimu minister wa tuwalizimu tuyambe bw'oba olonda ambassador kale yes
Kenzo twasanyuse wa mulonze ne mulondereko abantu abalala abali presentinga begwanga bwaka to mukuru kapere mwasudde wabwere mukuru kapere yandi baddawo ku kido ositegera nga Kenzo atambula naye egwanga ne limanya ati bogedde Uganda osubira okusanga omuntu nga Kenzo oba omuntu nga kapere representinga ositegera we represent what we are ambassador of mufula ah njaga lokutwa ngisa kono dokwebaza ko spice dada nawo badde brand ambassador wa yaketi wadda amazzi bana Uganda bagazira Uganda musize mazzi ne mwazira ago tetumanyi oba mwagazira lwasonga nti agali presentinga tafana na kubanga mufuna bulungi ne mugagoba na yekali tugendera wako gukutwa akagobye nene tukuyoza izo kubanga teka ti gwe blood ambassador wa Aitero no chitegera ne ati munaye tuyambe amuntu ngo representinga simu omchala Farida Nakazibu omchala Spice Diana muri representinga masimu Farida Nakazibu oli ku Tekino Spice Diana oli ku Aitero mukwata masimu gali muri representinga tubwagala mtu jubisize bwere onjubise nkwata Aitero bagoli ku chikachira unjubise nkwata Tekino nga go kwata chira bad nayi muri representing represent mukwata masimu ge muri representing ochitegera mtu yambe representing che mukola chi che mu if you are ambassador represent that kale Sheila Gashumba kuyozayiza nyongero kuyozayiza we balye dala tuyambe tuyambire dala fe bana Uganda yeah vumba ho oleme kufana na muli wa muogo fana no muli wenkoko hey ba muli wenkoko taswa kusiuka kukoga koganatyo zege utu yabe kale zadeva za banda Uganda muli chimwebera yo natujibadde mutu jisemu atenga nange wendi nga Jajja mwe okubanga nyongero kokola chi okujiba isamu nokubajja ko stress binje ebitambula mugwanga abantu banji binje ebitambudde business zitambule ndala zigudde abalala mufunye mmera abalala temufunye abalala mwadda mukola buli kimu kitambula mbebaza le chonna kya amanyi chemukola era mwecho mucho mubata umuza mukono mwenjagalo okwebaliza omukolo justed tokendezam dururun turun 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 tutun tokendeza justed gwe yayimba tokendeza esawa zino tulagambu walumye engalo ezikulisa Nze nga omuntu omukulu kalabalaba w'omukolo gw'okubanga watukozeeko stanti ndabira ddala ngeyo stanti muba stanti bwayo bulijjo mmanyi bebekulu is the king of showbiz ye kabaka mwekyo naye kakati naawe justed nkuwadde engule nkutikidde yegwe king of stunts gwate munnage twali tulyawo otusubyeko semanya omukozi semanya omukazi azadde omwana semanya omwana semanya blood tegundi blood test ate blood test evuddeyo nga simanya mwana siwuwo simanya wa muntu akufaanana kakati twakavaako ate olumbe prima ngana gweda bira ddala nzekyo tosobola tekikutya olu okube prima okube kubanga kusana tabi kwa today etabi kwa today olisale likutuke nchiganye nze ngo musija chikiriza nyanye that is a typical stunt according to my understanding mwabachi wakanya mujja kulowoze cha mwezecho chendowoza ngaja jabulusho omuntu omukuru ate mu kibanye nto yalito yisolo omukuru awadugala we walaba msegera tichisoboka just today tusubula kati guno mukoro gwanga gukulisa tusubula guruma tichijja kola chechiganye naye kati wama mwanyinaze prima njagala just kuwa magezi ayinza okubanga bambi justed ekyamuvirako okugamba mbu omuwemu obudde ensonga za kubanga eyakutabulira ekizigo kolo yakuwaamu ekitali kikyo manyira abo bawubwa bafuna misconception nafuna confusion mwanyinaze prima gano nkuwa magezi lekera awo ekizigo mwana gwe vva ku kizigo kiviireko ddala
linya guledi vaku guledi ye chizigo olinye ku guledi ye mpiso banabe ku ye mpiso tobalaba we bali banyirira abana banyirira gobuza dana nabatanzi ah mukama katonda ne bino mchimanye byajogera sibi yange amada nana batazi goma nyimo wana munnyonnyole ntye pisi ekola bweti de bweti Rema Namakula even you ayay goma nyi banna fwano isakige style ayirini ntale kwati pisi yakola pisi yakola mana katebule abana bebe jangondabe Baby, jangonda we, yes, super. Hello, nengwe chocha anuga. Just rakwa nina buzibububu kabuka, njaga la kumanya. Nti, Yerusa, tejamu kabalawe. Nako baka koleko, bagambe bajongeze degrees of the Felicius. Degrees of Celsius, zezo, bajongeze. Na kabalawe kakolechi, kavemu. Na ye, mwana wange. Mwala wange mwanyira ze prima nkusaba ekintu kimunga nkwegayirira mutimo omulungi bogenda okufuna empise begayirira nnyo bananyini kuba mpiso teba kuwa mpiso je bakuba mwana tu leira kachapizo kalanzi ho talijidira eye mpise yerusako wa mu waluwe bitundu ebigada simanyo babiri kemikale nani ili yakitivu oba just episode etanoga na yenge bile putu tia kababi tabuli langa nabiyo bile eri bigama fende tunja chuka wakada kasa angwa u muna tukube mpiso ebitundu bino ama vivi bukongo vule bukokola no bugaro garo so bobo ogenda mu mpiso obagambirawo yare ira bajikolesi nere ira nze bino byenjogera tonenya I'm under the influence of water si bigambo byange bigambo bya bannansi iranga omuntu bulimo buli omu waddembo okubikozesa nga bwayagadde nange ndasangawo bisange mu mpiso yagano nnuga subirabirawo ate nawe kenyini n'otwegambi kale prima mpiso Ostagadde ekizigo kuba abantu bayinza okutabulira ekizigo nebeerabira kyatabudde leero kyatabula kirala kyobulaba empiso nyangu kale beera ng'onyumirwa abasibo ne banyabo nyongera okubategeeza ku kyalo kwe muli Jajja Bruce Comedian subscribe ate mwerabira kutusibwako ikopu photographe ikopu events ikopu ICT solutions ikopu videography ikopu branding solution capacity good nakugabye basaga watu awa ku light building eduka K08 de K09 ngochitegera ngo bakwasaganya photographer videographer branding mikolo yagala kutimbira events management byonna awo simu bubi njagala okutumira ko producer wange omubwate yava mu busayo munje shamimu mayaja nti we bale omulimu guno gwokoze era we muba munonya Jajja Bruce lo byayogedde munonyeze ko producer we Ado balono nyere banna Uganda bonda kubanga bino betogera tubijja mu bantu. Te tubirina ko copyright. Ejo che bayita creative minds, creative commons, creative anomaly, creative choyagala choteekawo ye. Sibyange. Mwenzo okubisi bako mwana oyo ayogera nnyo. Kale njagala kubala ba kulonda ko tugenda kuba tu uploading omuntu bono njagala balabe nga mu subscribe nze nga mu like nze nga mu comment nze atena te tuongere okubasanyusa n'okuba wa ebinnogo nga sina basibula bannange banna Uganda njagala tuyige okwagala ensi yaffe n'okwagaliza ensi yaffe Uganda omwana Kenzo ya ali nominated okubeera best male artist mu East Africa mutuyambe no matter the difference in your political ideology no matter the difference in your religion or the difference in your tribe tuina kwagaliza mu na Uganda nikati ze sasira gwali eyo mbuze seja kumulonda lweso ngambo tawagira chempagira iutia kwatawo yagalize gwanga gwanga lyo yagalo okubanga otwala masa tawo bato lyono na bononyi Na sisi manyoro ndemu na Kenya kama na Uganda wali. Tulonde Kenzo.
ate ya ino kuwangu na temba laba mwe mamaza mugeze mugano mulonda mwagalize kwanga li mwagalize birungi bobo yagalize kwanga mumaso yagalize birungi kati mbasibula nga siyagala nakusibula baganda bange kwali ludda wa kusibula nga siyagala nakusibula muganda wange. See you when you see me next time.